Ebiseera bingi obeera awo ne weebuuza n'ogamba nti naye lwaki abaami bakola emirimu abakyala gye bandibadde bakola mirimu ki okusiba enviiri okusiiga enjala abamu betusanga nga bakola ne massaagi n'ogamba naye abakyala bo tebaliiyo lwaki abaami bejjumbidde nnyo emirimu egyandibadde egyaffe olwaleero bw'ogenda okumanya ensonga lwaki abaami bajjumbidde emirimu egyandibadde egy'abakyala era nkwaniriza nakuwaleero pulogulaamu yaffe kuyiriba amannya nze Wanda Kunda bangi mbadde mubuuza Kunda kitegeeza Kikunda yena tukunda so tulisalako Wanda Kunda gwebityo ebibeera bya TV naye bw'oli gyeno olimanya ensonga lwaki nkwaniriza lwaleero pulogulaamu yaffe kuyiriba nina omuyiriri wange olwaleero agenda kuba atunyumiza olugendo lwe lubadde lutya okutuuka wano we tumusangidde lwaki omulimu guno gwe yalondawo ogwandibadde ogw'abakyala ate ye nga gwakola katuveeyo bukuumula ku kati nnyonyonyo tukomewo n'omugenyi waffe olunaku lwaleero Mugamyo ono omugenywa agenda kuba atweyanjula yatubira amannya ge yaani atandikira wano tumusangidde atobyatya nga pulogulaamu egamba nti kuyiriba ayiribya atya okutuuka wano we watuuse era lwaki mirimu gyonna guno muno gwe yalondayo okukola oba okukazana nago ate nga mwami ogwandibadde ogubeera ogw'abakyala naye ka tweyanjuye tube nga tweyongerayo kwaniriza se nange nyabukusanga kale nyo nawe gye amannya nze Lukwago Julius abasinga banta Julius Hair Lukwago Julius yani bamuzalawo Lukwago Julius mwana wa Nkima bamuzala mu Bende ninga bazadde bange babera kazo bwayise era we kulidde obudde bwange bonna obusinga ekigeze mu Bende wavaayo kyali bebe navaayo ng'okutegeera kwange nga ndi kazo naye nga bagamba obudde awo nga babaziika wa so ye waffe mu Bende kubijja so naye nga nze bazadde bange babera kazo bwayise Kazo kazo nasomerayo kazo Hill College nasomerayo primary yonna nasomera ku St Francis eri kazo primary yonna then so ningira S1 S2 nembera kazo then senior phone njimalire Gombe yes ungamukule waka embera yali etya embera yali nkalu bonnyo nnyo okwanza okutegeera nga mbera ne mama wange safari kumubuzu batata aliwa nenze kyemmanyi nti mama wange yali safari kuba mama wange yali buli kimu so nali badde mubuuza singa nalaba nti sifiibwako so namuwa benefit of doubt yakuwa omukwano ogwo nano gasa nakinyagaza emuleka so namanya nti abasajja basuula abaana kwa nange nkuze embiraba ye abasajja babikola bega n'obuvunaanyizibwa kakigo ekyo wayiga muki obutakituusa ku mukazi mulala yenna so wemanza adde omwana wange mba nina omulabirira because obuvunaanyizibwa bwange omwana aba wange kirungi wayiga babire tebayiga yes so nayiga ka nembeera ne mama wange mbeereddewo nnyo n'atukuza nva mu famire y'abaana bana omuwala omu abalenzi tuli basatu n'atuweerera ne mala senior 4 ne mala senior 6 paka nengenda paka ku university kati mama ye center azijjawo ezaali ziba weya school fees n'okubalabiira ewaka mama wange mukyala mukozi atunda kateni mu kiyembe bagayita majola era wawangalidde mwajja akasente konna akatubeezezaawo paka okutukuza paka wetuli akalo ke mukuliddeko ebwayise kazo simanyi oba edda bwe kaali naye kati ffe tukuzeyo ekyo ekyalo kye basinga otutiisa nti kizibu okukulizaayo omwana wo n'avaayo nga mwana nga kituufu nga mwana olw'ebikolwa ebiriyo n'ebikolebwayo bye tuwulira kati mmwe mama yabakumaakumanga atya n'obbakuuma obutabeera ng'abantu abalala mama fayina omukwano mungi nnyo nga bw'otegedde environment yali mbi ffe twali tetugimanyi naye yatugezangako tujjako emikwano egyandi tudaivatinze oba otugaane otuteekamu empisa embi wabula n'aturespecti nga yatukuumanga wamu waka ngatutangira abantu ndowooza ensonga kituli kyetuli leero yes kati mwe ng'abaana temwabeerangako oluusi n'ogamba anaye mama ngaatutaddeko abazadde baguyita mukono ogw'ekyuma ngaatutaddeko mukono ogw'ekyuma ne wewaggulako ogendekoko ebweru twagezangako naye era emirundi gyonna gye twewaggulanga era baatukwatanga n'atubonereza
nika tatero tuchiraba antichali cha mugaso jetuli so kuwa wanabu nebe bawe dembe ate tulabaye noneka banywe njaga bakola biki sate fene tuvamu netufuka abantu kajulia singamukula umazuo kusoma senior 4 senior 6 au kati sente zigendo kuza mu campus zoza zigenda ba sente campus atenze nezayo ne nsoma jukila wena mara senior 6 nafuna project ne nkola wena mara okoma na igo mlimu guno ogwo mutwe bomala senior 6 mlimu chigwa soko kokola wena mara senior 6 nasoka ningenda mu company emba jita talo ne bampo mlimu ne nkolera company emba jita international mineral consultant IMC today ko wana muvaka walopotile muvaka muvaka yuko zi mchesigamenti muvaka wana emabega na soka nimbira ke wakanga just no nyo mulimo umudoli waka nitagambire mna akasente nitaniko okupota kuchalo niwaga mali bagenda kuzimba no weleza omusenyu no weleza bloka nainga bampe 10 na ebisere bi 10 era zali nyingi kwanzi ya zali nga 215 216 so sente hizo nga eze 10 na kwe kuli eche misana ni transport ya kuzimba buli chimu yoli akuwa sighting ngini yoba for amani akuwa 10 zo nya gomanya kwekuli yechemizana kwekuli yechegu mwali muziba kwa lokola ngamuzi nali mpereza tutabulo muzenyu ne mpereza buloko baba zeta aga waguru baba gani somba wili balo 10 uziteke walinga gwe mlimu gwani bakuita kupota okupota yes kakati Julius wanongo opota sene zila kuwanga 10 nga gwo mwana omuto ebye bisere wazi savinga ngotya sente zo nazi savinga kwa nali nsubira nti nsubira ekintu kyonna ekiyinza okubaawo nti niye kupota ngule kino nayina ekigendererwa nga mpota so nayinjagala ngule ko kasimu pulesa ati ennungi lae bazi mpanganga mbikula kapeti yange nga nziterekayo waliwo banka waliwo banka naye saali informed nnyo kugamba nti ntereke ne mu banka wanawuliranga nti bw'oteekayo bakusala n'oteekayo bakutema ninga kati 10 zange nnyo batemeko nyamba kanze terekere yes atena akaboxera nali worried kuba environment y'abantu nali ne baganda banga abakulu bana ata ababiri basatu ababiri nga bebansinga obukulu nga bebana baka box kanje so nga ntere kanze wensubira nti we nina security wansi we kitanda kyange ku carpet wagenda okumaliza okupota okunganyiza sente nga meka natuka natukira okugamba nti kankebera sente zinali interese nga maliriza na impeze zawe emitwalo gyange abiri mukupota kuno kusomboza bwaki kuwasanganga okusupota kwenasi okusomboza kwenasinga na nebakanga nnyo okujukira omubiri guba gukoye ngenda okuzuka okugenda ku site nga bangamba ozereti tuwandisa omuntu omulala kyankolanga bubi kozi nali mmanyi nti daily bwentereka kati lwemba sikoze nga bataddewo omulala kyankosezanga ddala n'ekirala okumboggolera kozi omulimu gw'okupota tegubeamu bukugu bwonna omuntu yenna asobola ogukola ki ogukola ennaku zino gubayita casual labor so nga ne bwogira oba ne wenyiza oba n'oba nga otokozesa speed bawandiika omulala ne bakuwummuza naye olunaku luti wakati basobola okuwummuza ne batakusasula ne bateekawo omuntu omulala so abasajja abo bakambwe nnyo ku site ate byetaaga maanyi yes kati watuuka ng'omaliriza Charlie nti wali ogenda kuddayo kusoma n'olyoka ova mu by'okupota oba walala okuva mu by'okupota just yali vaka ya senior 4 nti nzirayo kusoma senior 6 ne mpumulamu yes then atokoma senior 6 nayagala nkiddemu cause nali nkutteko kaki kasente so wenfunira omukisa ogugenda okukola mu kampuni ya mafuta kati mukampuni mafuta yo ogenda yoti waliwo neiba wange fete twagulanga mawulire naye nga bwemala nsira kisinjaga okumanya ebifa mu ggwanga nga ngenda ne mukonkona neiba wange yagulanga amawulire kati nga mpaga yasomye nempisaamu nensomamu kati kolo nagenda ne mubuulira mugamba egyokolerako oli mu gavumenti bwabaayo omulimu gwonna namaze senior 6 nangamba nja kubuulira era nali ndyawo ngaessimu agigwa ng'ayambala ninziruka mu kasente kange ke nali nawo ne nkolayo ka shopping neŋŋenda nantwala Fort Portal kati ogende Fort Portal mama yete yeraliikiramu nagamba omwana wange ogende Fort walaje simulabira omuntu yali antutte yali wa buvunaanyizibwa mama wange obwesigwa bwonna yabuteekawo because yali ankozeza bulungi ng'era amanyi nti bwe ŋŋenda oba ne nfuna ŋŋenze mu mafuta maybe ŋŋenda babiliyoni ya nyambe baganda bange abaki abalala so yagula bange opportunity era teyandiscourage nga obula yanzizaamu amaanyi yes ogenda okuyingira omulimu ogwo gw'amafuta wali myaka ng'emeka nali nne emyaka abiri mwaka ki yali 2016 n'oyingira amafuta omulimu ogw'amaanyi bwe gutyo omulimu ogw'amafuta nange nasooka nentya nga ndowooza gw'amaanyi naye nagenda okutuukayo nga gwetaaga magezi si maanyi era newunyisanya era kyampromotinga kuba natuuka okuvaayo ng'ate nfuusa oba 5-star nga bandeetera na munyonyoko mawe Kampala bampa holiday nkola omwezi gumu gusasulwa omulala mbeera mpomodde naye nga bampa salale nga wakatira munyonyo yes Mamas.
nze yes amanyi gavada kati wali mu mafute mwa mwakolanga sente mmeka basasulanga mwezi bayinanga bakajoleba nga basasula mutwalo buli lunaku gye mitwalo asatu kati nze nali ngendedde mu bakajole ba naye okutuuka yo nga nze nsobola okwogera ku luzungu okuvunulira abala ne bampa obwasupervisa abasinga fort patrons kyenasangayo abantu abali essemuliki abasinga tebaasoma balaalo so bwa omulimu gwabwe akula omwana ne bamuwa ente n'alunda enteezo kiba kiwedde so kati nze ngenda okutuukayo n'agamba mutegeke kebo 10-10 nga nze nnyinza okuvunulira bano ne bampa obwasupervisa era ndowooza okusoma kwange mama wange okumpeerera kyannyamba okumpromotinga because promotion zonna nazifuna lwakuba nakolanga communication because nange nali simanyi tewa senior 6 ate osogenda mafuta n'okolayo omulimu naye opportunity nagifuna nti wakaje nagenda ate nze nnali owiriisa erimu mu bamuzibe kati wagenda otuuka nga gwagenza osima aha okugasengeza yes ng'ofuuse manager nga banfuuse manager era ne bampa title nga nkolanga troubleshooter yes period eyo wabeera mu mafuta ng'okola n'abantu kuba tukola n'abantu abatusinga emyaka ebisebisinga abatusinga obuyinza kati gwe oze ng'oli mwana muto oyingidde amafuta kusomooza bwaki na mbeera ki gye wasangayo okusomozebwa kwe nasangayo okwasookera ddala nasangayo okusosola amawanga nti balya be nasangayo bansosola kubanga balaba nze ndi muganda nvudde Kampala ate nfuna nti omulimu ne nkuzibwa ng'ate bo bensanzeeyo tebannabakuza naye kyayamba nti bankuza ate nga nze mbasupervisa bampalana naye ng'ate nze bosi so ng'awadde ebbali ono n'akubuulira ebigambo nakwogeddeko bw'ati onakwogeddeko bw'ati so nalaba nasanga yali challenge nene y'okusosolebwa n'ekirala project onali nakagifuna ndowooza n'abamu abaali bansosola company tetusasola direct yaleeyita mu logistic company bagiyita MSL kati MSL nga naye eraba nti sente zebali abazungu ze bampa sizisaanidde kuba nakajja so ng'abazungu basika nnyo omugu wange era bambuuza kama bakwadde sente zo olinafuna bweziti so ng'olaba bali abasajja baagala batubbeko enjawulo so ate ng'abazungu bo basasulira ekyo ky'oba okoze eki okoze so nawe yali challenge yes ofunote sente bweziti nga ne bewasangawo abakadde naye tebazifuna naye bali abazungu balaba nti kyenkola kisaana ekyo era nga bampa sente kati bakubanga sente mmeka bampanga 80,000 ndowooza emyezi ng'ebiri egyasooka era project neggalawo project neggalawo kati ne baddamu ne bampita ne ngenda nga expert neereese bwe ba direct era bansasulira mu dollar banzigulirawo gye bayita dollar account naye bana ejudias amaanyi gavard kati olwovudde mafuta eyo period gye baggalirawo omaze okomyewo e Kampala kati nalowooza nti mulimu ngufunye era bwe nadde Kampala sente nazirya ng'omuntu yenna oli excited omulimu nagufunye ngenda banfuna ekinaana sente nenzikozesa manyizize kuholide baddamu kunkubira tebaddamu kkuba okumala ng'emyaka ebiri kati sente ezo kyannyambako nti nali njizeeko ekintu ekyaki ekyomumutwe ezo sente zolwofunyeko emyezi ebiri ekinaana gina emyaka ebiri gye bamala nga tebakukubira kitegeeza wali wakutu nali waka nga ntudde kati eyo period wali ogikolamu ki anti kati eyo period wenafunira obwongo neŋŋamba naye kangira njigawo ekintu kyonna ekyaki ekyomumutwe ningina nensoma enviiri z'abakyala nze nali newera kuwa sente ze nali nfunye mumafuta 88 miliyoni mu 6 nagenda mu saluuni okubuuza okufuna skills obukugu nga bansaba 10,000 buli mwezi nensasula 3 emyezi gyange 3 era nensaba njigirawo yes waki mu mirimu gyonna egy'omumutwe ngewasalawo nogamba kwega omulimu gw'enviiri ez'abakyala ebimu ku byansikiriza okukola enviiri z'abakyala ndowooza nina muganda nga omukulu gwe nziraku yali asala nviiri naye ng'asula mu boys quarter ffe tusula mu nju nene naye nga buli lwakubiri takola naye nga buli lwakubiri bwe ŋŋenda z'abaami nga baba naye nga buli lwakubiri takola naye nga ŋŋendayo ewuwe naye ng'aba n'omuwala bulina bu wiikendi nsangayo omuwala mulala kati mulimu bwongo ŋŋamba ekitegeeza bw'okola enviiri oba olina omukisa ng'omiti ng'abawala abaaki ab'enjawulo brother wo yasalanga enviiri nga buli wiikendi abana muwala mu nze kye nalabanga kasitoma obanga muwala we nga girlfriend we alese girlfriend yes buli weekend n'ogamba nange Julius kati obulamu nga nange omuvubuka avubuka nabulaba abanga bwe bulungi era ne ngamba ekisinza bw'oyingira enviiri osobola okufuna abawala ab'enjawulo
nange kyansikiriza nnyo okulaba nga njoyininga omulimu gw'enviiri Kati manager wa delight we yaita angao nga alaba wala basimbye line emba naze yalowoza ndoza ndi mukugwa bawala bakola ki bagala service yange nampita nampo omulimu nimunyonyola simanyi bana mugamba mazima nanga ngenda ku traininga ate nkuwe naka kadde omwezi era nansuwa nampo omulimu delight yeso nobeera ku sinking onaza mu vid waito nafuka blaza waito nafunai blaza agenda terinya lyo njo yakwana ba customer kati nkendi focus inti ne bigendelwa nalaba ngate kiri opposite so aba kaza abasinga bonna benkola ko basigala bakwano bange so na mara yingira industry ne nkitegera tekikola nga bwe nalindo woza simanyi muganda ange yakikola ate nayinze kye chance kiriza anti yasalanga za basajja yasalanga za bakazi kati ate nange bwe najoininga nalaba anti chaukana client woto sola mukwana wakili atokusigalanga muli ba mukwano kiri either we bwakiriza takuwa sente ate bwagaana akutira erinnya oba maketio so kati onookola kwani so nenda banga kiri different kato joinize enankulabi yes bakusomeseza yes wakwatira banga ki kyantu alire miezi ng'ebiri katolonga kakadde kano walo kyabera wake wa mama obangovu nga nsulaina ni mama wange nali mbera ye kazonge era ntambula nenzira nenzija era nga bampe milioni nji twalira mama ni mugamba mama mfunye zino sente yes kati milioni eno diwafunanga kwekwalinga echemisana ne echemisana ne transport bali bakuwa bali bakuangala wense lunaku ya mtwalo nenga babala balance wa sigaddeyo banga babala expense yo mwezi oswana okusaba mu maso no gale ron tuteye 10 bali kuandika konga expense kati omwezi ba balancing anti olide ko meko sigazzaayo meka ninga bo bakubalira milioni omwezi gumu saluni ni watani kokola ko walimu mwami weka nasanga mu omwami omulala zonna wulira mwalimu na abami ninga baba duseko so nga bali nonya abantu bali placing bali so nasanga mu mbubuko omulala muita umalu yesebo kati ota envideo ziize mwezi emyezi ebiri otandi sokola experience yali etya ku muntu kwasokera ko kukola ko envideo nga ziize ne experience yange customer gwe nasoko kukola ko yanziza mu nyama nga ne walabye obunafu banga akabula mwa kugamba ndi Julius zine envideo ziremere ko ojafuna boti nenda abantu gwe nkoze ko retouch za sasude chansikiriza okumanya okutegeera obulungi omulimu guno nti ddala gulimu ki sente n'okwongera okuguwa ebirowoozo nsobole okugiramu ddala akasente akawera Kajuyas muwabeera mu saluuni omwo embeera yali etya nga gwe omwami n'omulimu gwo n'omulimu gwange tegwankaluubirira kubanze buli kye nalaba nalabanga ekyobwereere kuba nali sinnayiga naye nga bampa naye bwe namala okuguyiga nafangayo nnyo nga nsobola okuteekamu n'ekyebansasudde okwongera okuyiga obukugu okitegeera nategeera nti omulimu guno gwetaaga nnyo obukugu okusinga ebintu ebirabwa ng'entebe nga ki so nanoonyanga nnyo obukugu era nafundikira nga ndi mukugu ddala naye abakyala bano babakola nko tebakunyomanga abakyala bano tebanyooma oluusi ndabika okujjako kye mmanyi bayinza okunyooma emyaka ne bagamba nti oli mukadde tojja bayiiza nviiri za kivubuka okitegeera naye bw'osangibwa ng'oli muvubuka nenyambala yenneeyisa because nange ne bwe ŋŋenda awandi banga muno yagenda okunsala enviiri ntunuulira appearance y'omuntu alina kati nsongovu bweti simusuubiramu kumpa kirungi but endabika y'omuntu esobola gyanyi kati endabika yange kuba nali muvubuka nga ndowooza omuntu amala gannyooma
ne bampa omukisa kati juu ya sotandi sokola utandi sofuna akakaddeko awe mbere tani sochuka chuka katolowoza kuchelowoza chiri echa blazo kubanga yali afuna anga buli weekend kati gotandikira wao na kasente mpuzi bwe kawera mu nasalawo netongole mvire mama wange ramu bulungi nayogera ne mama ni mugamba nsaba olugendo lunka lubirira mve na ate mbakazo ate nkolera bwa nankulabye nansaba nfuna nyumba yange ne netongola nitandika okutereka kasente kange nga ndinze kera nga nkatereka naye lwakanti naine ebigendererwa nga saagala kufuna muwalanga manyera ajja kunsaba sente zange so nga mbe wala kati kirezo kyatu kane chikuvaba echa muddala kuba nali nakola omukwano ne sente ngomuntu enangamba ku sente twaukana kati atenga mpulira nti omuwalo omukwana yetaaga ki songa tetukwatagana kuba nafe ebitujja mu kyalo okujja Kampala abasente kati nafe twa twagala sente ha kati atete nali njagala sente nga zezizije ne wa mama wa songa omuntu anyega ku sente twaukana wakaluga kakati okoze musaluni saluni nene nakula wajibala mu banga ki saluni nene nakula najikola mu miyaka miyaka 2 era mukuvaawo walo saluni yamuje bali baguddewo Jack Pemba yali aguddewo saluni nansaba ampe milioni 2 n'ekitundu omwezi ne signinga contract ya miyaka 2 sente zo nazimpa lumu miyaka 2 ningende bunga kusoya ne mukolera yes olinga bwanajja naga byokola mbyagadde bali bakuwa milioni emu ngenda kuwa biri kitundu nantwalanga expert omwezi nantwalanga expert yes no yingirawo ningende bunga bunga ugenze mbaloji naye kinazula nti bakasoma no bakwato bulungi bakugoberera buli jobolaze bakasoma sabale kabira bali nyanga ne bajje bunga nange ne neunya ngabuli akubira jira sinze wano ku drive toli undi bunga saidi kindagirira nga bajja kati ati cha nyongere tutumu ni bali abantu okulowoza nti ndabi kachenkola kirungi nga abantu bajja yes kati omuchalo no yaya kutwala te yawulira ubingo ogenze ani nali msere nali situnulira waje mvudde nali ntunulira mbalirira nyonzo obulamu wange maso kimbongera kochi oli saso kama wadi bebanjigiriza ni buli omu kati mu nsoto ke kisana nawo ononya kikufunira ni ngamba mbali bampa milioni 2 na ekitundu bano bampa milioni emu ate bano bebanjigiriza balimu okunyoma kangende eri so nayagala ku upgrading because omuntu wotandikira si wosigala oyina okwongerako. Omuloche omwagalwa nkwebaza gwabadde nange okuva gye twatandikidde wabula ku lw'obudde tugenda kuba tukoma wano n'ekitundu ekisooka olwaleero tujja kuba tweyongera sandeja n'ekitundu ekyokubiri tovaawo sigala kubukedde TV programu nyingi zikyajja era mbagaliza sande nnungi ey'emirembe omukama nga yetwongera okumusinza n'okumunoonya oyo ateme kubo weritali hatutemere kubo weritali okatonda omwesigwa abankuumire nsigadde nze wandakunda mweraba